Greetings. Kano ka message kakomu na struggle. Kawobude, sika wangu. Wakusoke da dala. Bintu bili bisatu, ndo uzanache malido kwa wadafu gila Uganda. Atenga finato bimanyi. Abadenga biko isokuruwa na ba political opponents, abasoka. In a generation ya feyoka, ya president, the beacon of this generation, Robert Kyagulanyi Ssentamu, ye mukalubiza. Era jachasanze mwobu zibu. Echo kulwanyisa kyabadde asinga okukozesa ekisookera ddala bakiyita fear mongering oba scare mongering. Eno form of manipulation ekozinga fear ng'olya exaggerating rumors okuspreading danger mitima gy'abantu. Iye tulu esooka Museveni gy'abadde akozesa. Eyo gye tugezaako na kati gye tulwana okujja mu bantu. Echo kulwanyisa ekyokubiri kyabadde asinga okukozesa naddala ng'akifuula so political. Your politics were deflection. Abadde akozesa ekigambo kiyita deflection. Deflection ali nnyo mu psychology. Kwe kushifting a blame. Ate ng'obudde buno, y'ensonga lwaki nkoze video eno. Nti obudde buno kati azukusiza ebintu bibiri. Takyalina tactic mpya. Obukodyo bwaba Bushmen bwabaggwako. The only change players. Takyalina kakodyo kapya kasobola kukozesa kulwanyisa generation yino. Kati ekintu kyakola, akyusa bazanyi. Nti abazannyi abakadde agenda akibajjamu ateekamu obupya bwe buno bu media personalities bwe mulaba obutandisa okutambuza ekintu kino. Ebigambo biri bibiri bwana Museveni byakozesa byazukusiza as of now. Azukusiza ekigambo deflection n'ekigambo gaslighting. Deflection mu bufunze kubeera kushifting a blame. Nti obudde buno ogenda okulaba akantu nga kalito jjo in the big head omulabiko kubanga mulimu a small thingi eyobwongo ngalaga nti si kirungi kugamba bantu kwekalakasa nga wakyali wabali munda literally oba immediately amangu ago aba akyusiza narrative abalaga nti ono akunga abantu ogenda okwekalakasa ku lyeddembe lyabwe ye mubi than akwata abantu abagenze okwekalakasa ku lyeddembe lyabwe abanga alaga nti atta abantu abekalakasa ku lyeddembe lyabwe mulungi okusinga omuntu akubiriza abantu okujja okwekalakasa ku lyeddembe lyabwe. Kati politics akasajja bwe kazze kazannye ebbanga lyonna era muzenga mbiraba nga keka participating n'abasiyazi naye nkagala nnyo kisiiga ba political opponents. Kati politics w'okushiftinga blame obutakkiriza nsobi zaako gwe kabadde kazannye ebiseera ebisinga n'obudde buno kakizuukusizza kyemanyi bannasitraga abasinga mu kiraba era kye njagala tukiwe focus as of okutandika ebbanga bwe tulaga abantu babirenga bakimanyi nga bali aweya. Kati politics ono wa deflecting era omulaba nti bw'ojja n'okweshoninga ku extravagance oba expenditure y'ekisiru government gyekola egenda kutunuza ku sente zeewa ekibiina kya National Unity Platform oba zeeteeka mu bibiina ebirala bw'ojja n'okoona ku kita bantu egenda kutunuza ku kuvuma. So this is the kind of politics na chema lila guaba dazenya. Abadenga muzanyi banga liyo na. Echenja ule chiri wanti generation ya feta cha asawada jiza nya. Politics wachi siwewe. Justin tikati obudde buna azuku sabu media personalities indo weza ne media houses. Kwe kusingo kuiti ile chintu chino. Ero chiraba ntile mkufa kwa mkumi wawo jingo. Oba omukozi wabadamu simu lile ngatu. Ochiraba ntile mkuzika wade bachi playinga. Ngaba gala kuchusa blame. Bajiteke. Ku bantu bujingo babaddenga jayogera ko specifically kibiina kyaffe kya National Unity Platform. Naye kati buli muna struggle joli be aware n'abantu bano. Era tuyambeka abantu bafuba oli awo batasobola kulaba bintu nga bwe tubiraba. Tubanyonyole nti this type of politics ku generation yaffe takyakola. Eno generation mbufu tokyasobola gi-playinga politics oyo mukadde. Politics waba Bushmen, waba warlords. Tactics ezo nkadde. Tukimanyi nti Museveni tayinayo kakodyo kapya. Simply akyusa bazanyi naye kati bana bazanyi twagala obagamba buno buliito jjo bwe muleeta tebuli informed kimala era okiraba nti nako message kabadde kasiiga kato akantu nga kaliito jjo ku galaxy kabadde kasiiga kintu kyekimu kagala shifting a blame kajijja ku muntu omukozi w'ebikolobero kajisiige avumirira ebikolobero nti era okiraba nti nawe w'ovumirira nepotism tribalism ne sectarianism ku government ya bwana Museveni a making a sure nti ayagala kisiiga baaka gwakyogera ku guga abafula tribe kati yokadi jabe yomu kuzabadde playinga but the good thing and the fortunate part of it nti kati zitusimanyi tezikyakola
kati eno yesingo kuba crucial jenjagala tu tuwama tu era tuwobudde era abantu ongero jibabusaako ye card ya political gaslighting eno nayo form of psychology omuntu jasobola okozesa okunafuya is a form of an emotional manipulation nti grupu y'omuntu oba omuntu asobola okukozesa gw'otandike okukweshoninga judgment yo perception yo okweshoning a sense of reality mwebyo byokola mu ngeri gy'olabamu ebintu n'engeri gy'obitambuzaamu kati kiriyo eriggwe muna struggle okubuusa abalala kankuwa ekyokugeza a case in point nga twakavamu kwekalakasa okuwedde President kwe yaita wamu n'abakulembeze ba United Forces of Change. Okiraba nti nga kwa kogwa bwajirawo ku media ne butandika ku downplaying efforts z'okwekalakasa mu bantu. So katika nakasajja nga wembadde magamba kalina politics ono gwe kasitudde gwe kazeemu okukyusa ba player kamugaseemu ekigambo kimu gaslighting. Nti kati kalese form of manipulation kagezaako kuteekateeka obwongo bw'abantu. Nga kabalaga nti buli event enetegekebwa aboluddu oluvuganya government kabateekateeka ku kye kiyinza okuhappeninga nti whatever happens after any event ng'eteekeddwa abantu aboluddu oluvuganya government blame kagiteeke kubategesi ba event yonna however peaceful it will be jukira kukamanyira kintu kimu violence katika preparing okureacting with the violence naye nga tekaagala twala blame kaagala jiza kuba freedom fighters specifically the national unity platform nabaranyiriza beddembe abalala kati bwekakola nti is another manipulation ka manipulating a public nga kagozesa obwogezi obumu mu media houses e Kampala ne propagandist n'abantu abamu ababuyabuya bekateeka wano ku internet okumakinga sure nti bateekateeka obwongo bw'abantu nti whatever happens next blame tegenda kuko akasi blame kagiteeka ku muntu ayina ekintu kyonna kyaba yategese kati ekitu ino okukikuba kizeemu kuzuuka kyali kibaddewokko kizenga kyapeninga but the good news is nti bino ebintu bimanyi era tubiraba now the political gaslighting eri mu kuhappeninga as of now nakyo kika kya perception babeera baagala kulowoozesa ggwe ayina kyotandise nti ekintu kyokola kyonna tekiyina nsa they simply ice the credible ideas ezenkyukakyuka bayiwa amazzi ku efforts zaffe nga bw'olaba mu kwekalakasa okwakaggwa bwagezaako kulaga nti it wasn't a success naye the reason lwaki okwekalakasa okuwedde yali success is the fact that tebalina n'omuntu n'omu gwe baakwata nga bwe kyabaawo tebalina muntu n'omu gwe baakubya essasi nti fiya eyo ey'okuddamu okubalabisa nga bakutta abaana nga balina gwe basse eyo baagitidde so it simply means that it was a success naye kati bwe kibujja wano ku internet nga bulaga it didn't go as planned teyafunye bantu nga bwe yabadde eyina kufuna mwani abagambye nti abali tutagetinze bantu bangi we simply tested the waters nti namwe kati mwatandiso kifiringa nti ekiwamba abantu n'ekikwata abantu n'okunyigiriza abantu n'okubakuba it didn't happen this time around kitegeeza it was a success amaloboozi gaffe ku nfuga entuufu enfuga ey'amateeka mwagawudde this time round so kati eri bakomunidi zibona mu struggle tuberawo ya n'ebintu bino bibiri government Museveni nakyemalira byasinga okukozesa akozesa nnyo deflection politics wa deflection okushifting a blame ne politics wa gaslighting okumakinga sure nti akulowoozesa nti efforts zo z'okola teziyildinze kimala kukunafuya specifically naye our zeals are on until